Maama Namwandu, Honorable Ministers abali wano, abaana n'abooluganda bonna ab'omugenzi Bbosa, ssebo atubulidde enjiri akawungeezi ka leero. Abantu ba Katonda mwenna, kitalo, kitalo, kitalo. Ega ebibuuzo oyinza okubuuza ebibuuzo bingi nnyo. Tugenda nitugamba nti tweyisanga ensolo, naye nsuubira nti kati naawe twayitawo n'ensolo zitusinga. Empologoma bweba terina njala teyigga, oyinza n'ogiyitako n'otambula nga terina njala. Omuntu okutta muntu munno atakulinaako kakwate oba kwekali simanyi, naye gwe n'olaba nga ekyo kyekikusanyusa okukuba omuntu ow'emyaka gino egituludde, omuntu abadde mu mbeera ze ez'emirembe, muweereza wa kkanisa, muweereza wa bwakabaka mu ngeri ye mu kika kye, oganyulwamu ki era baganyulwamu ki? Ebibuuzo ebyo oyinza okubyebuuza nga ne ansa tokola ki ogirina. Maama Namwandu, sinza kugaa nti manyi kyoyitamu, kubanga kiba kizibu gwe maama. Maama gwe obadde omanyi bwe mbadde mutambula ne munno n'abaana mwe mubadde mumanyi taata bwabadde abakwata, naye tugamba nti kitalo nnyo. Omukulu bwabadde abuulira nza nti muwala wange bwe yali afa naye yayita nti Yesu, ne taata bwe yadde agenda yayise nti Yesu. Kitegeeza nti Yesu oyo bw'omumanya omumanyira ddala, ne mu kiseera eky'okufa erawo. Era mu kukkiriza okwo katukkirize nti taata waffe waali kati ali mu kifuba kyani kya Yesu Kristo. Maama, ekyo kyokka kikugunye. Kizibu nnyo okuga nti tumanyi kyoyita, naye abantu abo Mukama ye yajja okukola ki? Kubasasula. Njagala simanyi, baŋŋambye nti abantu abo bwe bakoze ekikolwa ekyo waliwo abaabagobye, nabeerawo n'omusajja eyatutte obuvumu n'akiika bodaboda oli n'agyekolako n'agwa. So omusumba byobadde ogamba nti buli omu abeere n'obuvunanyizibwa, omusajja oyo n'aba bodaboda alowooza bakoze ekyobuvunanyizibwa ate ekyokuzira. Era bwe kinaaba kisoboka, nze ng'omusirikale njagala mukwateko mu ngalo, kubanga omusajja oyo yakoze ekyobuzira. Taata tagenda kudda, naye maama waliwo ebibuuzo by'osigala nga weebuuza. Nze n'okutuusa kati nkyebuuza abatta omwana wange beewo bennyini oba nedda, naye bwaba nga waliwo eyakwatiddwa kale era kale oli tajja kudda, naye era ti kale anaakubuulira bwaba ye yamutumye anaakola ki, anaamwogera. Naye bannange, ffenna tugenda, naye lwaki omalawo obulamu bwa munno gwotaleeta mu nsi? Lwaki okomya obulamu bwa munno muntu gwotaleeta mu nsi? Mukulu wange omugenzi Nkoobi oyo yalinanga akayimba aga nti tuli mu lugendo ffenna tukola ki, tambula tuddayo wa waffe mu ggulu. Teri agenda kulya nsi eno, teri, ne bw'onoowayirira ebyenkana wa, bwe buba nga bwabadde bukyayi nga wali yatumye abaana bano, yatumye abasajja bano okukola kino kye bakoze, naawe ensi togenda girya, era bw'ogenda ogirekawo bakupimireko akatono ako 6 kumeka. Ne baba bagenda okwongerako takomaawo, eyo mpanvu nnyo, togenda girya. Ekikuttisa muno kiki? Naye twekube mutima, Bannayuganda, twekube mutima, tuveemu omutima ogwo ogwekko, omutima ogutayagaliza, omutima ogwagala okugyawo bannaffe. Era nze bwe mpulira oluusi ennaku zino ebigambo ebimu ebyogerwa, ebyokuwalana, ebyokukola ki, mpulira bubi, kubanga ensi yaffe, omusumba ono ababuulidde, yemu ku nsi esinga obulungi mu nsi muno, naye ate ffe ffennyini bannannyiniyo ffe tukola ki? Tutyonoona. Nga Hajat Bisa bwabagambye, ensonga eno etuuse mu cabinet, era Vice President n'akimanya, tumubuulira nti tujja kuyitaana akawungeezi ka leero, naye era tujja kukola entegeka. Maama Nabusa, tujja kukola entegeka nga gavumenti, officially tuleete okubagiza kwa gavumenti eri family. E bannange, nze nja kubalekera ekigambo kimu: twagalane. Senga waliwo okwagala, na bino byonna tebyandikoze eki, tebyandibaddewo. Osanga abaana bano, senga waliwo okwagala, banditse ne bagamba taata nti waliwo eyatumye tukole ki, tukole kino, naye emundu yino gye bandi bakoze ki, naye obutabaawo kwagala, naba tetulina kwagala eri bannaffe, tujja kumala buli omu, tujja kumalaganawo. Bannaye, twagalane. Tewali kyoyinza kuwa muntu munno okujjako okumwagala, ate tekulina bbeeyi. Oyagala bwagazi, mwagali bwagazi. Yuzi waliwo omuntu yali atuwulira n'agamba nti abakyala nooli ne bwaba omuwalana oba akuwalana, gwe kyokola okera ku makya ogenda ofukamira mu maaso, akuwalanira ddala ng'omubuuza, ojja kulaba nga ate ye yeyongerayo, aga nti oba aleese eddogo, ng'oddamu ng'omubuuza, ekinaavaamu ng'alekerawo okudduka. Twagalane, tuteeke omutima ogw'okwagala mu nda yaffe, ensonga zino zijja kukola ki, takuggwawo. Naye nga mmaliriza, era njagala kwebaza musumba ono, oyogedde nnyo ku kyokkuza amaanyi. Ensonga eyo, sebo, mugyogereko nnyo mu kkanisa, kubanga abaana balowooza nti fe enkula gye twakuzibwamu eri batuga nti, "Ah, those values zaali zemyaka gyammwe." Kati balina kye bayita new values. Simanyi new values oba zeziriwa, naye nga balina bo ze bayita values ezaabwe eziriwo kati, nti kuno engeri gye twakuzibwamu okuwa abantu ekitiibwa, okuwaŋŋana ekitiibwa, nti ebyo byali byaffe byaki. Naye sebe, enjiri bwetubuulire nnyo, enjiri ey'omu Bayibuli, kuba ate nayo kati waliwo enjiri eno eya miracle, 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 ekiro kyonna miracle, toola tega miracle ejja. Ah. Simanyi, sijja kugenda wala mu nsonga eyo kuba siri musumba, naye sibu mwongere okubuulira enjiri gye twakuliramu, enjiri eyatutambuza nga bwe tuli kati, era nsuubira tujja kutambula. Baneya kwebaza mwenna abazze. Ogwibwako ensonga eno, olaba ku bantu oddamu amaanyi. Bw'olaba ku bantu omanya nti munno gobadde atuusibwako ensonga eno abadde abantu bamwagala newankubadde takola eki, tadde. Mwebale nnyo okujja, mwebale nnyo. Ate kino kyaffe kya buwangwa, kino kyaffe kya buwangwa, abantu tuyita social capital. Eyo mukulu ono gyabadde ababulira ebweru, ofiirwa n'obeera wekka n'omulambo gwo muki, mu fulaati, muwaka, mu nyumba. Naye kino ekyomuntu nti afunye ekizibu nga kino, abantu ne mujja bwe muti, banna, ekyaffe kya buwangwa kyawano, tuleme kusuula nnono zaffe, tugende tubagize bannaffe nga bafunye ekizibu. Ennyimbe tuzaabye, ebika tubyagale, n'entambuza y'emirimu gy'Obuganda tutambuze. Ssaabasajja twakuumye bubi. Maama, tujja kudda nga gavumenti eyawakati. Tukubagize obutongole. Mukama abampeere omukisa, Mukama abakuume ekiro kino, ffenna atukuume, kuba munaye tetumanya. Nange nyinza okuva wano nga neererejja, ogenda okutuuka wali nti abadde ki? Ye naye bwe yabadde teyabadde ku mukolo, twagulaga omukolo gw'ekitiibwa, ng'olaba omutaata asanyukidde omukolo, abazzukulu bamujajjase. Waliwo bambi n'omuzukulu gwe nasaasidde, yabadde ali mu saati, yagenza amuwubiranga bwagoba emmotoka. Simanyi muzukulu oyo bwafaana bwali kati, naye ffenna katwesabire Mukama agira akola ki. Mukama taata mumbuze mirembe, ebirungi byonna byakoledde ensi eno n'abantu be, musasule mu nsi. Si ffe tukulagira, naye nga bwe bagamba, byetusumulira ku nsi ne mu ggulu olikola ki? Olisumulula. Ku bantu bano bonna, nsuubira obulamu bwa taata bubadde bulungi, bwa muwendo, era naawe obulabe bwotyo taata.